byebayize anateera mu programu ensi ekula wano ku BBS Terefayina. Amanyi erinnya nze Damba Ndere yakawungeza ku lwaleero. Ensi ekula ogirabira ku nteekateeka ya byanjigiriza, endowooza z'abantu wamu n'ebikolwa byabwe. Olwaleero tuzze okutunuulira abayizi mu lower secondary curriculum enteekateeka y'ebyensoma empya, era nga tuzze okutunuulira enteekateeka y'ebyensoma eno n'abayizi aba olevo okuva ku senior 1 okutuuka ku senior ey'okuna, era nga tuzze okutunuulira essomo ery'Oluganda lye bazze okwetabamu okulaba. Basobole okulaba ngeri etya gye bayinza okugonzaamu curriculum eno, era nga n'abasomesa bateekateeka bayambye batya abaana bano okubagondeza curriculum eno. Enteekateeka y'ebyensoma empya eraga abaana okulaba, okuyiga atera base mu nkola. Tugenda kusinkana abayizi bano nga batutunuulira omwoleko guno gw'olulimi Oluganda, batubuulire kiki kye bayizeemu, kiyambye kitya bo bennyini, era kibateeseteesa bati kitya okwetegekera ebibuuzo. Erinnya ly'okwana? Kirabu Agnes. Senior 4. Somero ki? Majet Secondary School, sangiwa nasa na chebando. Okay, curriculum mpya mugisanze mutya? Tufunyemo buzibuzu tonyonyo kubanga. Twetaaga ebikozesebwa olusinga tebimala. Kati twetaaga batongereko kubikozesebwa. Tubadde tuzo okuyiga ku nnono engwero, abaana abawala engeri gye twekwatamu, ebisoko, tulabye ku mizannyo egy'enjawulo. Tweyongeddeko ku bintu bye baali batusomesezza. Tufunye ekyenjawulo. Mwene nsomi empya kigenda kunnyamba kubanga baatugamba tulina okukola nnyoka research waka. Ate manyi luno olunaku terunsaze kubanga nyina ekingatiddwako. Bigenda ngenda bbeera nga mbisoma kye mmanyi olumu babireeta ne mu bibuuzo. Ngenda bakubiriza mikwano gyange oba nzireyo mbasomeseemu, naye omulundi omulanga tukomawo ngenda bakubiriza tujje ffenna. Amannya gange yenze nnyange Noeline. Ndi mu kibiina ekyokuna. Ebirungi byensaze mu new curriculum ekisooka obuvumu. Batuyigiriza okubeera abavumu nti oyimirira maaso n'oyogera eri ekibiina nga totidde namu. N'ekirala yonna ansa gy'owaayo kasita ogisengeko obulungi ebeera ntuufu. Ebyaddala new curriculum nze njagala. Ebyaddala. Olwaleero tubadde tuzze kusoma ku new curriculum nga bwetambula, ne batulaga ebintu eby'enjawulo, tulabye ku bika engeri gy'ebyajjamu, tulabye ku mannya ag'ebika, ne tulaba emikolo egikolebwa ng'okwalula abalongo, okwabyennyimbye n'ebintu eby'enjawulo bye tusomyeko munnange. Erinnya lyange nze Nakyanja Gloria, neddira ngonge senior 4. Eno ngyetegekedde okusoma, katugeze nsobola okusoma ebitabo n'okusoma engero okutegeera olulimi Oluganda n'okuyamba abantu abalala. Obuzibu bwe ngisanzeemu, nalina obuzibu nga like saako kusoma kigambo kya Luganda. Nawe nayiga engeri gye nsobola okuyungamu ennyingo. Nze Nakaweesa Reid. Oli mu kilasi? Ndi mu senior 4. Curriculum ogisanze otya? Curriculum nnungi, naye lwakuba tusanga ebisoomoozebwa bingi. Kati olumu obutabo kati bwa tebumala ng'ebizibu ebito research. Government njisaba eyongeze ku butabo ebikozesebwa. Amanya gange nze Namukisa Marita, tubiyidde Majet Secondary School nansana, tugende kyebando. Curriculum empya nnungi kuba etuyigiriza osoma n'okwogera ne tufuuka abakulembeze abalungi. Erinnya nze Joashi Frederick Sonko Mukomazi, nga ndi musomesa wa lulimi Luganda okuva ku Majet Secondary School. Curriculum eno empya tufunyemu simbi ne kale tufunyemu okusoomoozebwa nti abantu abamu babadde tebannagitegeera. Mpozi ekirala nti gavumenti oba kinandisabe gavumenti
obutabo buno bwa teachers guide ne learners guide ekyamazima subject endala zonna baakola ki baabugaba naye obutabo bw'Oluganda obwa teachers guide ne learners guide bubaddenga bo oba tebabuteekateeka simanyi nenga mu byonna twagala okwebaza olw'ettulino lye mwatutegekedde kwekyo amazima abaana bafunyeemu nti nga topiki bwe zibadde zijja kuva siniya nu siniya tu nga bwe zibadde ziri emizannyo okumala abalongo empisa y'essomero byonna mubitulaze era kyemanyi abaana baffe bafunyeemu obubaka bwe mpa eri bannange abatannaleeta baana ekyamazima new curriculum eno yeetaaga abaana kuba bo yeetaaga research n'obeera mu kiraasi n'oyimba kyetaaga n'otwala abaana ne babaako bye balaba kati bwe balaba kibayambako okwongera okutegeera era nze nsuubira kijja bayamba okuyita obulungi nakakinda peace nakakinda weddiraki ngabi oli mu kiraasi senior theory curriculum ogisanze otya Curriculum enyumidde kuba endetedde okulowooza ennyo kubanga omusomesa akola kitono nze omuyizi neetagisa okukola ekinene abatanajja wano mbakubiriza okujja kuba oyiga bingi ate ovaawo owulira ng'okyayagala kujja ate tuyize nnyo mukyenyeza okwogera Manyaga ngezeni au Kenya Delta, imu form 3, zana mix secondary school. Sinzo kuiga, engeri omani nti nari nzaganyo zanyo ije mzanyo. Chimpalirizo kongea mnye amani, nage nsome, sobolo kuwela konga baba zanyo mzanyo. Bakubiriza okuja, baige, balabe, era basome. Inji Fredi, ni musomesa wa zana mixed, ate nga zera twale byobuwangwa neno no muluka gwa Ssaabasajja Kabaka Mutungo Mitiba ebiri mu ggombolola Ssaabagabo Lufuka. Kye nkyogerako nneebaza obuyiiya bw'abazannyi balina talent ne Kids Uganda kubanga kituyambye abaana bano okulaba biki ebyo bye bakula tebamanyi kubanga bw'omanyi nti omulembe guno abaana abamu balimbikomera tebamanyi omugamba nti babuuza amakulu nti tunakitegeera tamanyi nti omwana omuwala tateekeddwa kusitama abamu kugamba omuzannyo guno gutuyambye nnyo omwoleko guno gutuyambye nnyo okubaako bye guvumbula okusoomoozebwa kwe tusisinkana nti amasomero agamu oboolyawo tegawa lulimi Uganda mukisa kubeera nga lusobola okwegazanyiza masomero naye ffe nze nga gye nsomesa bakama bange kuzana mixed mbeebaza nti nno essomero ffe department y'olulimi Oluganda bagikkirizaamu era bamanyi nti nno tulina ettofaali ddene nnyo gye tusobola okukola ate era nga bwoba olabye ebikodi zizana mixed Luganda ze zimu ku subjects ezireetedde abaana okubeera nga bayita bulungi Amannya gange nze nabagala Rachel from Africa Secondary School, Senior 3. Area running areas kyezikwatiddwako. Okwalula abalongo, nzizeemu ebintu bye bakozesa, emmwanyi, ebibbo, era bakola batya emikolo egyo, era bantu ki abalina okubeerawo, nenda bakala engeri gye bitambuzibwamu. Paka bwe nnina eri bannange, tutumbula Obuganda kuba kati era nga bwe bagambye nti Obuganda bwali bwazibwa nnyo wansi kati kino eno kituyamba okutumbula Obuganda so ne Ssaabasajja Kabaka gyali naye asanyuka nga tulabye nga tutumbula Obuganda kye nsingira ddala kati okwongera mu butabo bwa Luganda fine babutuwa ku ssomero naye si bwe babumala n'ekirala okutufunira amasimu g'okusaakingira ku waka because abazadde baffe abamu tebalina busobozi tugula ago masimu gakusaakingira ku waka ate ng'eno kalikyulamu empya yesigame nnyo mu kusaakinga yesigame nnyo mu kusaakinga buli kimu kwayo omusomesa tagenda kujja kwe notes abula gwayino zeenoonyeza
tuli ku BBS Terefayina nga tutunuulidde olupapula lw'olulimi Oluganda mu kalikyulamu empya era nga tulina abayizi abazze mu mwoleko ogw'olulimi Oluganda omuganda n'obuwangwa abasomesa abali eyo ndowooza mulaba abayizi bano kye beetaaga okusobola okufuna ensomesa enempya katuwumulemu ate era tukomewo. Namakula Sara nga ndi musomesa okuva ko Amuka Classic School Mbuya. Tusiimye nnyo ekikoleddwa olwaleero kubanga bafubye okulaba nga abaana babawa ekifaananyi ekituufu ekya kalikyulamu empya. Naye mpozi ng'omusomesa nze nsaba aba National Curriculum Development Center oba Council batuyambe batufulumize ku bitabo by'Oluganda kubanga kalikyulamu eri ebitabo by'Oluganda bitono ddala. Twafuna ekitabo kimu kyokka Learner's Book 1 tetuddanga mufuna kitabo kirala eky'Oluganda ekiraga nti Oluganda balusuuliridde ate nga lulimi lunnansi olwetaaga okutumbula ennyo. So tusaba bekikwatako n'Oluganda lufiibweko tusobole okutumbula nnyaffe Buganda ne Uganda okutwaliza awamu. Birungi ki byonna mu kalikyulamu empya? Kalikyulamu empya bwe njigeraageranya n'enkadde yalibadde nnungi olw'ensonga nti ewadde omuyizi chansi oba omukisa okukwata kwekyo okukola ekintu nga ye yennyini kivuddemu ye kubanga kalikyulamu empya eri nti omuyizi aleete ffe twongerezeeko abasomesa kirungi naye ekizibu ate era ekigirimu nti omwana wa Uganda era tukyalina olugendo lunene kuba abaana abasinga tebeerowooleza kankyogere bwentyo nti era yeetaaga omusomesa okumugayidinga ennyo okumutuusa ku ekyo kyayagala. Obubaka ki bw'olina eri basomesa banno? Obubaka bwennyini eri basomesa bannange abasomesa twagale kalikyulamu eno kuba nnungi bwe tunaaba tugitegedde ne tugissa mu nkola omuyizi ajja kufuluma nga mutuufu nga muyizi ddala kubanga ajja kusobola okufuluma ng'asobola okwekolera omulimu obutanoonya mulimu ng'asobola okwekolera ye nga ye omulimu okusinziira ku kalikyulamu eno bweri naye lwakuba nti n'abasomesa abasinga ate naffe tetugiwagidde ekikyagireetedde obuzibu naye singa abasomesa tuvuddeyo ne tugiwagira ne tugiteeka mu baana ne tugibaagazisa ne bakola ekintu nga nabo bakyagala kijja kuvaamu obulungi. Nze Namudu Silivia nga nsomesa ku Amuka Classic School Mbuya. Nsomesa subject Luganda okuva siniya esooka okutuuka ku siniya ey'omukaaga. Omwoleko guno gunsanyusizza nnyo era gutuyambye okweyongerako okumanya ku bye tubadde tetumanyi ffe ng'abasomesa ne tweyongerako n'abayizi bennyini nnyini basiimye ne basiima ddala. Naye nze nga nze ekisinze okunsanyusiza ddala omwoleko guno tegwasosodde baana kwegamba guzannye ne gujjayo abaana ne gulaga abaana abalina obulemu nagwo tegubaleseeyo tegubazizza bbali waliwo we bazannyidde omwami azze okusaba omulimu nga mulema naye ne tulaba nti abalema nabo tebasosoddwa muzannyo guno abaana nabo ne balaga nti wadde mulema naye obwongo buki bulamu obulema si buteesobola ekyo kinsanyusizza nnyo naddala nze nkwatiddwako nnyo kuba nnina omuyizi wange bamuyita tugenda mufuna mulema omwana mugezi nnyo ali active kinsanyusizza nnyo nti we muzannye epaati eyo nange nyongedde okuguma naye mwennyininnyini njogeddeko naye nga guwedde naŋŋamba madamu nsanyuse nnyo okulaba nga naffe abalema balaze abantu nti obulema si buteesobola n'omulema alina kyasobola okukolera eggwanga. Nkubiriza abazadde bannange mwenna abali eyo bwe tuba nga tubaweereza obubaka ne tubagamba mutuwe ku baana tubatwale mu semina tukimanyi kale ssente
ennaku zino nzibu okufuna naye tubadde tubasaba abazadde tukwatire wamu abaana bano twongere okubaleeta mu myoleke gino kuba olulimi lyeggwanga bajja kweyongera okumanya ne babadde tebamanyi obuwangwa ebyali byazikirira oba ebyali byabikibwa tujja kulaba nga bigenda bimeruka mpola okuva mu ki mu miti emito gino. Amanya nze Mutyaba Shafiq nga nsomera ku Amka Classic School mbu ya campus. Ndi mu senior 3. Kiki ekyakuwaliriza okukola Oluganda? Ekyampaliriza okukola Oluganda ekisookera ddala ndi Muganda ate njagala Obwakabaka bwange n'ekirala nina okuba nga njagala ennono zange okusookera ddala nga ndyeko bino eby'abazungu bye tusoma. Ekintu ekisinze okunnyumira mu mwoleko guno gwe muzannyo gwaffe gwe batulaze era nga mubaddemu akanyomero akasembeddeyo ddala nga balaze kubaliko obulemu abadde azze okusaba omulimu naye editica n'amugoba. Ekyo kinnyongedde amaanyi tiwadde ndiko obulemu nsobola okusoma nange ne nfuna ku bipapula era ne mbaako kye nkolera eggwanga lyange n'Obwakabaka bwange wadde ndiko obulemu nina kye nsobola okukola kinnyo basembyeyo n'akagambo ddala akasinza okunzizaamu amaanyi nti okuba n'obulema si buteesobola ekigambo ekyo era ŋŋenda kkula nga kimvugira mu mutwe nti obulema si buteesobola. Obubaka bwe nnina eri baganda bange abalinga nze bongera amaanyi mu kusoma bw'oba osoma yongerera ddala amaanyi tosobola peeni kubanga olina wojja otuuka olina toyinza bbanga tolina katonda kye yakutegekera n'abo bonna abalala bonna n'abalala abali mu mbeera nga nze nga bava mu ssomero nabo bagume balina kye basobola okukola obulema si buteesobola teri katonda muntu ge yatonda nga ali awo talina mugaso buli muntu alina omugaso bannanga atanalaba mwoleko guno mbawo amagezi gamu webafuna omukisa ogulaba okufuna omukisa wonna nga balina ebategese omwoleko guno eno badduke emisinde kuba gwina kinene gwe kyetugattako mu bitubaga lyawo ku lubaga omwoleko gwe tuzze okulaba olunaku olwolwaleero tugenzemu bulungi ne tugulaba batuzannyidde ebyo bye tulina okusomesa mu nsomesa empya oba giyite new curriculum. Omwoleko guno bw'oba ogwegendereza bulungi era ng'ogwetegereza gujjayo ekifaananyi ky'ebyo bye tulina okusomesa ffe ng'abasomesa b'olulimi Oluganda. Gutwolese abaana bye balina okusoma mu kibiina ekisooka, bye balina okusoma mu kibiina ekiddako paka gye bamaliririza. Gubadde mulungi nnyo kubanga guyambye abaana baffe okuba nti kye basoma mu kibiina bakirabako bulungi. Okusinga kino kye tubaddeko ekikadde nga obanyumiza bunyumiza naye bakirabyeko balabye emizannyo egy'enjawulo emizannyo gy'Abaganda abayizi abasinga babadde basinga kumanya emizannyo egy'ensangi zino bamanya emipiira bamanyi kuwuga misinde naye tufunye omukisa olwaleero ne tulaba ku sekitulege ne tulaba ku mizannyo emirala egy'Abaganda okubuuka sonko okubaka amayinja omweso n'ebirala ebifaananako bwe bityo ebyobuwangwa by'Abaganda babireese ku siteegi ne tubiraba omwana n'abaala ng'amanyi okwabya olumbe kutandikira wa kukoma wa yaabaffe empisa ey'okwalula abaana etambula etya okuwasa n'okufumbirwa bakoonye ku nnyambala ey'ensangi zino ate n'eyo esaanidde ne balaga n'obukulu bw'omwana okwambala obulungi tomuntu singa ayambala obulungi abaffe abamulaba bamutwala batya. Gubadde muzannyo mulungi nnyo muzannyo ate mwoleso ate mwoleko bw'oba weetegereza abayizi bajja kufunamu nnyo era nkubiriza abo abasomesa bonna atanaleeta baana baabwe kujja kulaba n'abayizi abakyali eyo yonna gye bali bafube bajje bagulabeko gugenda kuyamba gy'okoma okuguddiŋŋana omuyizi gy'akoma okutegeera ebyo ebimusomesebwa.
mbere bulungi. Kwebaza bwetubadde ffena akawungeza okola leero wano ku BBS Terefayina mu programu ensi ekula. Tubadde n'abayizi ab'eddaala eriyokuva ku senior 1 okutuuka ku senior eyokuna mu ssomo ery'olulimi Oluganda, nga tulaba biki bye bateekeddwa okusoma, bateekeddwa kubisoma batya, bayambibwa batya abasomesa. Mufube okunoonya obukodyo okwagazisa n'okwasisa abaana kalicholamu enempya. Ayi Katonda, kuuma Kabaka.